Ugandan lifestyle, whoever the Yoko Bango to Govida, Hamanyan Ze was for Emmanuel Mugam Tia, the Yaka de Kamutua, Nokuangam to Govida, one known now to Ugandan lifestyle, Mukurum Guaman. Njagaran Tandikeko, Anomukura Maniki Duanga, Francis Kamoga, Award Texas Management, Francis Kamogono, Texas Management, Abadinomi, Omoto, Amaniki Duanga. Joey Landa, ononga ye muimbi kuyari ya za mchifo chomwala chomfubuko liyo mtoku ya soko kubana ye Fresh Kid. Francis Ono mwe abasinga mamanyira kuleta Fresh Kid edanga kuyajira. Francis fabamu kumbanyi mkawanda yali ina Texas nga ba dancers na abagata ne 14K ne wakola music group oba record label kale HT HVina chibaya di Texas nga chikulembera 14K ne ba dancers ba then oluvanyuma je bafunira Fresh Kid na fuka brand singo kubere nene okuva mu di Texas management ye kawanda era nazimba omwana amune chalinga bulungi nyo na amukola mu kyali amwagalamu then after ne batamukani data ogenda okumaliza nga di Texas Fresh Kid ajivudem. Bwato Francis yasalawo nafuna Joey Landa yabaddawo era nampika enaku ezo nazonda nga mpushinga bwobuuza nze okusa binalaba Francis tafunye mu Joey Landa ke mazima kubanga yaita kola sente nti akola sente ziri awo wabula nga ate yateekamu ekyokubiri abeera akalanga okuteekamu maybe osubira ajja kufuna maaso awo lockdown nejja kikiza teyafunamu. Naye Joey Landa ng'omuntu ate yafunamu wachi nga bayafunamu kubanga Joey Landa bamusanga she's nobody ng'ali awo kubanga bagenda omufuna ng'ali mu nkambi ya Team Good Music ya Palaso era nga naye ali mu kweyiya then oluvannyuma Joey Landa Francis n'amutwala yamupise n'amuyamba n'abako wamuteeka samweya era likes biki basubscribers na biki beyongeddeko obungi then oluvannyuma genasembye okumanya gagamba nti omwana omuwala ono banafe ba Sure Events bamulutte Sure Events ono company eveyo sadize bombo eno yebadde owninga ennaku ezo maina obali awo music Fadi Isma nanyini kampuni ene entegesi y'emikolo alabika ayagala kubeera omu kwa manager zaabo mutawaana yajja n'omuwala gwe bayita Hope Heights nebalemagana ndowooza n'amuta n'afuna Nina Rose na promoting emyezi musanvu nga yiwamu n'omusimbi nira nebagandeobeita agenda bulungi n'amuta ali nempulira ka okwazi neyogerako ne Joram manager wakalokasiita nti balina agreement bali bagendamu wakati we ne Sure Events era baali bakolagana kati finally Sure Events mu bbanga lya myezi mukaaga erimbayimbi bana kati erina Joey Landa yaliwo Joey Landa wapushinga nnyo ayimbye twamanyira nnyo mu kukola covers era cover ya single mulete yali ya Johnny Black naye kati era Sure Events n'okuteekamu nnyo omwono abulako ku just kuyisaako kadagala kufuna omanye nga tonga chafu chafu olina ogibrushing abulako yeetaaga luyimba lwa hit she needs a hit song ekyaganya okulabika ennyimba aziyimbye bw'oba zikuba mu kirabu ozuwulira ng'omuntu amumanya ali familia era people can dance n'ekizibu omuntu ogenda ku TV n'agamba nti ze gundi nsaba kayimba ka Joey Landa it's really happening kizibu okuulira nti oli ategese show nga lead artist ye Joey Landa era Joey Landa agira ku mugugu mpolampola of which akyali mutototo muko then yakyalina struggling naye bana bakyala abakulu ba Sure balina okuteekamu sente eza ddala to make sure tomorrow bamukulirayo hit song balina oteekamu bingi nnyo okusingakawo to make sure ti avaamu ekiramu kale bwe gutwe bakulize basomano bwe balina okuba mutukubire.